Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba leero bino by'enjogera byankumoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze seebaka nyabo Mukane balenye kubeera ng'okyali mu kulaba Delta TV tukole kulikayo mu bulango eno program bagita okwanjula n'embaga nze Sharita mazibwa mawanvu okubeera nga njikituusaako kakati mukwano eyakatwengako musawo yaffe esooka tukutuusizaako Fred Luwaga ne Winnie Namulindwa musawo yaffe n'eyokubiri tulina omukyalo wa masa malungi Queen ZIRIBAGGWA RISA Josephine era nga munnange agenda kubanga ayanjula omwami we ye Ronny Bryan Bukenya. Ronny Bryan Bukenya yazze mu maanyi nagamba you're beautiful and lucky naleeta ebintu nga bingi bannange ye maaso malungi Queen Josephine bane mwana yanyumye. She was just elegant. She was very elegant. Ate bwe yabadde afuluma endulu nga bano bagamba Josephine fina mwana gwe ng'onyumye bale kuleeta musajja tigana wali eri Nansana Wamala mu maka g'omwami n'omukyala balugoloobi kankutuuseko omukolo gwabwe tuva ku Delta TV tukole nkwagala nnyo. Omuyiza wa buli kantu baganda bange nti nyonoonye nnyo mukulowooza mukwogera mukukola ne mukutakola gonsinze. Musawo yaffe n'eyokubiri mukwano tuli wano eno Nansana Wamala era nga tulaba mukolo gwa maaso malungi Queen Josephine n'omwami we Bryan batandise na mmisa ey'okusabira omugole. Mwanyinaffe mwagalwa waffe Josephine ogenda okutandika obulamu bwo obw'embeera ey'obufumbo obutukuvu. Beera mukazi omuzira ng'ogobera abakazi abakalangufu ab'omiwandiiko ebitukuvu. Tuddemu nti amiina. Beera omukazi atya Katonda era ow'eggonjebwa. Omukama akuwa omukisa akukuume era abeere naawe ennaku zonna. N'omukisa gwa Katonda omuyiza wa buli kantu kantu ne mwana muntu gubuke kusigale naawe ennaku zonna okubireko mu ngalo. Decoration bakozesa white ne baby pink. Wawala bambi Josephine amanyi okulonda colors ebatikako round tables, fresh flowers, fruits, glass chairs bannange. Kyabadde kirungi nnyo enteekateeka yabadde nnungi kubanga baasose kugabula bawaka. Ako batuuse taata n'asindika abaana be bajje bageme. Era bw'omanyi amaka gano galimu empisa n'eddiini bwe bati abaana bawaka bayitibwa okusobola okubuuza.
Senso balabanya. Naffe tusanyuse nnyo okubakubako ebirozo. Senso balabasebo. Ale basebo. Era de basebo. Era de nnyo bakulu. Siye muteba. Nafuna nsiba basebo. Kulika makubo. Tukulise tuganyigiriza nnyo. Amina. Yamaanyi. Era de banyabo. Era de basebo. Siye muteba banyabo. Kulika makubo. Naga bali basumusingi nali watenga wange wena abiri mwesa abange muli okubaali mukulu kkiriza iye okulya kasi kulya mwana kukwatira kwa mukulu baganda bange ne banyinaze bali eri bakuba mpaka waisere lwasa dola muko ogamba ki leeta ensonga yammwe leeteyo ensonga esinga musimasonga ng'ekukunadde mu kikata nga lumonde. ensonga yange ya nnono ya buwangwa ate ng'erimu obwakatonda. Abaana nga baweddeyo omwogezi yavunnamye ku magulu ge n'asaba taata aleete ssenga kye kinyusi ky'omukolo ogw'okwanjula. Maama yangamba nti ndimusangawo, yangamba nti ndimusanga kaalo nnyumba ku mutala dirisa mu zooni yatulingiza kwalivana gyatusala ku mugwa awangala y'empologoma ya Buganda. Leetera ssenga oyo musanyukidde ddala bannange mwebale kujja ate bonna bazze ate bonna basanyufu bonna batigita balumya. Basenga baleetebwa era bati ne batulaga omwami. ate nkwagadde nnyo nakolaga naawe wulira banyinaze mukakkane bakulu bannange Abadde entende yaziniddde ku mukeeka naye nessenga wakulembedde. Basenga naffe tusanyuse nnyo okubakubako ebirozo era dde nnyo bannyabo twakafuna ku busiibiro basenga mu busiibe mutya nga mulabye n'emyoyo okutulindirira naye fayinale tuzze bulungi nnyabo siibya muteeyo nnyabo abo ffe tubaleese kale mwanyinaze abantu abo wabamanya ddi kale mwali ludda wano byewamanyira kale mwayogera biki kale mu bigambo ebyo mwayogera otuuka otya okwagala okulagirira mwanyiraze mpulira abantu bano mbamanyi Katonda alibaweera bakulu bulungi atunywe tufube laba Yerusalemu ekibuga ekikulu eggulu n'embeera etewaffe. Mukulukkiriza kabakwe galumansi guno omulembe gwakweraga kubanga omukatoliki omusiraamu yalagira kusanya lwa bikeere
ate omukatoliki yeragira kusanyira lwa binyanyanyanya akacumbali n'ebiringa ebyo naffe kkiriza tuyagire ku baana bakulu basenga ngo bongere abange basenga akabi kali mukulu mukwatire ekaawo twagala kumala omukolo guno ng'enjuba tinaba kusala kamulaba kasole anti okugaba kwangu naye okutoola kyekizibu singa bwebala okumya omubiri abalala bazimba mayumba gegabyo abange mukwatire ekaawo singa abalala bazimba mayumba gegagwa naye wasalawo oli mutume wakwabigaba buyiro anze ekyamazima ninga musirikale akuuma banka tabamu n'akawunta akanda kugamba tokamba omubuliza nti akawunti yako iko wapi nga nangalia singa kwatirako wano singa nkungeddemu ak'ensusso nanjye go ani atawanya abagenyi baffe tika mu kyemba webale kuuma wanginaza okwakayimbako ate ogenda otandika okunoonya webale kuuma kaviiri ka kika omukulu senga nga nsanyuse okulaba nate kubanga wandayisa n'oŋŋamba nti mwana gwe ogenda kujja negamba nti ngenda kujja n'oŋŋamba nti ddala Bukenya oyogera mazima ng'okakasa ogenda kujja nekugamba nti ngenda kujja anange n'otuka n'okulisalako nti buuke ogenda kujja mukwano ntuuse olaba enfuufu ekabira muwerere mukwano kaakano kagwemu atwerage mukwano kaakano otyo nansanyusa okulaba mukwano ngenza okukwako ebyozo nga ndaba mamba endongo etitira nga n'akatuyo kajja nenga nti bwe nasembera wooyo akatuyo n'akaddiriza ye omukwano katutegemu akajanja kutereka abakyabakyala ke bateeka mu niigiina ate kati bakyamugendamu yafuuka ngatto omukulu senga biikira Maria we Fatima akubeerera mukwano obulungi bw'omusajja waliti kwatiraku wano bwe yasanyulite easy nakulite has to be zeteeka mu muhanda la sapule yambala aleka naawe nekaleka miliyoni 2 bazeebaliza mudaala Seboloni tetuli mu ambiyansi sebo sokolinde selekita mwana ng'osumuludde waka
Ronny kati ogobereranga kyana kyattuleera ate alina ekyokukola. Sumulira ddala senga twala mu ntebe. Twala mu ntebe ntereva otinde. Mafuta ya mapenzi nitakupaka, mimi na wewe tuvuke mpaka. Dar es Salaam Kampala, mimi siwataki takataka. Penzi langu Okoze otya? Onobiddamu. Tata kakkanya senga otuuze kebera twabawa empisa dde ekikwanso sikuba nti obujja yatadde waate otuuze ekintu kyo omala okutuuza ekintu kyo okifula ekimuli jjakaako olukale. Era bwe yaleetebwa mu kasolya ssebo n'aweebwa erinnya erya Bukenya. Bukenya yayongerwako erinnya ery'obubatizo erya Ronny ate era n'ayongerwako erya Bryan ekitegeeza nti ye Bukenya Ronny Bryan amannya agatali ya time. Ssebo kitange ekkiriza mwana mulenzi oyo muzzukulu wa Nsamba e Buwanda nga yeddira Ngabi akabbiro Jerengesa. Mukulu okumulaba ettama atakuma muliro wabula akola nga security supervisor mu kampani eyitibwa Uganda National Health Laboratory Service e Butabika. Ssebo oyo ye mulenzi gwenjogerako ebisigadde ebingi nja kubyogerako olutunadda manca Allah. Ekyowa ekityo? Yes ssebo. Ssebo taabaako kyonkolera kati. Ngolo mchala yafulumye mu light purple ne silver yakonye dance nganyumye. She had perfect makeup, perfect hair, yabadde so beautiful. Obutuufu mwami Bryan wafunye omukyala omulungi Josephine era ng'essanyu yabadde lingi ddala. Antaase omuntu wange Ronny weyongereko emabega ojja kuwa. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti